Bagamba ekigambo insomnia oba bw'okiwulira eyebeera mbeera ekulemesa okwebaka omuntu nga tofuna tulo tewebaka oluusi ne woba ogezaako otulo ne tugaana ne waba wuli nga jeta tuyina nakutuyina ye nga akugamba nze okwebaka ne bakayo essaawa zange bbiri olomba ngenze nnyo eyo mbeera abamu bagiyita bulwadde mbeera si nnungi si mawulire malungi goyinza okulowooza anze ndi wakabyo otulo tetunnemesa kukola bye njagala nedda olina okubanga owumuza omubiri kuba emibiri gino gikola nnyo naddala emisana tegiwummula obwongo tebukosa nnyo bulina okufunamu essaawa bwe buwummulamu katono oba kinene n'osobola ate okurecharge nga osobola okutambuza olunaku olutako ani agenda otuyamba otubulira embeera eno ekibivaako biki ebiyinza okuvaamu mu mbeera eno oyinza otya okuyamba omuntu ali mu mbeera eyo ye bwe tugamba okwebaka tutegeeza ki kubanga oli ayinza okugenda n'agalamirakawo wansi n'agamba nze mpumuddemu yesu ogalamidde totujagalagaddeeko naye nga tewebase towummuza mubiri bulungi Nancy Cecilia Drukiru oli owebutabika hospital bakola ku bibadde ebya mitwe aŋŋamba nti kino kiyinza okuvaako okutuusa ku ekyo ndowooza olaba tukitandikidde butabika kitegeeza embeera tebeera nungi Nancy Cecilia tukwaniriza nnyo abala nnyo Farida neyanziza nnyo kumpita ate mulundi omulala gwakutaano oba gwakutaano gwakuna oba gwamukaaga ndetaano ku NTV eyanziza nnyo abatulaba eyo balamusiza nnyo tukwaniriza omulundi gwokubiri wetugamba okwebaka tutegeeza ki oba otulo tutuufu twetuliwa otulo tutuufu tuba nga twebaka guno omubiri tukola nnyo tukola emisana abamu bakola ekiro naye omubiri gwetaaga okukola ki okuwummulamu akati bwe tugamba nti omuntu kwebaka kufuna otulo tulungi omuntu oba olina okwebaka omuntu omukulu olina okwebaka at least saawa musanvu saawa mwenda omuntu omukulu yes akati abaana abato bebaka nnyo bwolaba babebi kyovudde olaba abantu abasinga bagamba bw'aba nga yeebase bulungi nnyo nga yeebase bulungi nga tafunye ekizibu kyonna agamba neebasenga bebi babebi bebaka nnyo kati omwana oba nga yakazaalibwa nga mbe mwezi gumu kutuuka ku myezi ng'ebiri esatu bebaka nnyo saawa nga 12 okutuusa saawa 18 in between babebi awo omwana aba alina ekizibu bw'abanga omwana omuto embeera ze aba alina okwebaka kyovudola abamaama abamu batya n'okutya omwana wabanga tazukusa agenda namukwatako nagamba asawo banedda naye ng'obulamu bwabwe kwebaka okufuna otulo tulungi okukula lwakubanga bwebaka katugambe body cells chemicals mu mubiri buba gukola okulaba nti bakula bulungi nnyo kakati ne wabeerawo bana abalala myezi esatu kutuusa nga mwaka gumu omwana alina okwebaka at least saawa nga 12, 11 paka 15 awo balina okwebaka kyovudola abaana kirungi no emisana balina okubeera nga bawummulamu yes balina okuwummulamu kati bw'ogattagattamu omwana alina okwebakaayinza obutatazeebaka lumu okuvanedda aba alina okuwumuzaamu bwabanga yeebaseemu n'azuukuka alina okulya kyovudola abaana abamu ate webanga beebase nnyo babebi bazadde abamu naddala bano bazadde abapya baba bazadde bapya bakazaala new mothers ya kati oluusi ayinza okugamba omwana saagala muzuukusa omwana neyeebaka ate n'afuna enjala ebeera ng'emuluma naye ng'abeera mu tulootwe kati oba olina okugeraageranya budde okulaba nti omwana in between alina lwakuba olina okumukyusa bafuuyisa buli kimu kati kubanaaza ne batereera kubayonsa ne babeera nga balya bulungi then n'addawo kwegamba abaana abato kati activity kye bakola kwebaka kwebaka nakubawa mmere kubayonsa nakulya ya then wabeerawo ne tubeerawo bano ba toddlers myaka gumu mpaka nga kwesatu awo ya preschool nabo balina okufuna otulo bazanya nnyo abo babeera badduka
bakayuga okutambula ne babeera nga badduka wano na wali amaanyi mangi ya nabo beetaaga okukola kikuwummula lwakuba abaana bebatandika bwe banga batambula oluusi babeera baba basanyufu nnyo buli dakika balina okudduka na wano kakati ng'omuzadde olina okulaba nti omwana olina okulaba omufunira akadde ak'okulya n'ak'okwebaka ya omubiri gukole ki katugambe obutafaali ya obw'omubiri bulina okubanga kola bulungi nnyo kati abo balina okwebaka at least saawa nga kumi n'emu, kumi n'abiri, kumi n'asatu balina okubanga beebaka then tubeera nabano abanasale abagenda okulya myaka ng'etaano, esatu, etaano ku mukaaga awo nabo balina okufuna obudde bwabwe mwana wabanga akomyo ky'ovudde olaba mu masomero in between abaana nga banaatera okuddayo awaka awo abasomesa batera bawa waliwo amasomero after lunch ne babeera nga ne bawummulamu nga bwe balinda abazadde lwakubanga bakitegeera bulungi nnyo nti omwana alina okuwummula then tubeera ne ba teenagers ya bana abavubuka myaka 12 paka nga 18 awo nabo beetaaga okwebaka ali ssaawa nga 8:10 ya 9:10 awo balina okubeera nga bawummula then ife abantu abakulu ssaawa nga 7 kutuuka ku 8:09 awo ya kati awo oba ofunye otulo tulungi kati oba weebaka bulungi nnyo ate nga tufunye okusisimuka kiro ya kati awo bw'oyita otulo otulungi nga tewali bikuleekaanya kiro nga weebaka bulungi nnyo n'ofuluta n'ozuuka bulungi nnyo nga kwegamba bwobanga owebase bulungi owulira ku makya nga tolina omubiri nga tolina bunafu mu mubiri wezuuka bulungi nnyo obulamu n'omubuzi waliwo omuntu azuuka nga ayina kamunguluze abawo nange wekinkwata n'ozuuka nga oli munafu bode ng'oli omutwe ne bw'osituuka bw'otyo omulundi gumu yes n'osooka n'oddawo bw'oti ng'oliwo omutwe gukkubye awo oba otulo tofunye bulungi nnyo abantu abamu kale bayinza okugenda kwebaka nga bukyali ngambe saawa nga awo 2 oba 3 ya naye nga ekiro n'abanga azuukuka kwegamba abeera n'ebirowoozo emirundi mingi n'akomawo okuddawo kwebaka amala budde kwegamba kakati ku makya obeera ofuna kyetuyita interrupted sleep eyo ya kati ogenda kuzuuka ku makya omubiri teguwummudde bulungi n'obwongo bwennyini tebuwummudde bulungi kati ogenda kuzuuka ng'owulira omubiri nga muzito nnyo nga n'owulira nga okuzitowa n'ofuna ne gazitowa ne gamyuka kwegamba awo oba tofunye otulo tulungi ya kati abantu abakulu bebanga beebaka abantu abamu babeera balowooza nnyo eby'emabega ya ne bimuleetera obuteebaka bulungi kwegamba embeera gwe tuyitamu oluusi kakangambe nga mabega eyo oba wali bubi nnyo nga embeera gye wali oyitamu si nnungi nnyo kakati oba ng'ogenda kwebaka n'obeera nga ebirowoozo ebiba bigenda mabega nga ojjukira ebyo byonna byonna bye wayitamu tuteera nnyo okukola ne ba refugees ababundabunda n'olaba kati embeera gye bayitamu tubalaba nnyo embeera gye bayitamu okuva mu nsi gye balimu embeera gye bayitamu oba okulaba nti omuntu maama we oba omwagala we bamutanga alaba kwegamba ebintu ng'ebyo bibeera bigenda nga bikomawo kati omuntu ng'oyo aba tasobola kukola ki okufuna otulo obulungi kati ne beebaka nga balowooza ebyo and then ne wabeerawo n'abalala oli abeera yeeraliikirira future agamba nange oba n'abeera ntya enkya oba n'akola bulungi ssente oba ebintu ng'ebyo kwegamba n'abeera ng'alowooza nnyo ku future ebintu ebyatanatuukako ayinza okulowooza abantu abamu balowooza ku negative ebintu ebitali ebirungi kangambe mu maaso eyo kati ebyo ne bimumalira obudde kiro kyonna n'abeera nga yeeraliikirira ku ekyo n'addamu ne yeebaka ssaawa ntono nnyo kati abantu ng'abo nabo bafuna ebizibu naye ne wabeerawo abantu nga balina kangambe obulwadde kye tuyita physical problem medical problems ya oba oli alina kangambe olina obulwadde bwa kansa buba buluma nnyo tosobola kufuna tulo
tubera ne bazadde ba mama oli muleba obudde kiwofuna kwegamba buli dakikobera abazadde bakyala bakimanyi ekyo tosobola kwebakanga oli muleba naye thereafter ono ya ashibira mu for a short time baba ono yenga kugamba amaze emyaka kumi wali okwenda bye yes amaze emyaka kumi angambe bayibakira esaawa satu oba tano babeere kati kiki ekireeta oluusi obuteebaka bintu bingi ebireeta obuteebaka netubeera embeera ngaezo physical problem kyetuyita bwoba nga olina obulwadde obwa medical kangambe ng'omuntu alwadde kangambe ng'omusujja oyinza okuba olwadde omusujja n'owulira nga obeera n'ebbugumu abamu bakankana nga awulira empewo eyeba bbanga tetwala bbanga ddene nnyo oba abamu bayinza okuba nga bafunye amawulire mawulire mabi nti oba ofiiriddwa maama wo ne mubeera nga muli mulumbe around that time otulo oba tofuna bulungi ya obeera tofuna bulungi naye otuuka ekiseera n'oddawo bulungi nnyo kati ekyo kyetuyita acute ya acute insomnia n'ofuna ku saawa eyo ng'ofunye embeera etali bulungi ya nekakati embeera webanga evuddewo oddawo bulungi ne weebaka naye netubeera ne chronic chronic yen omuntu tasobola kwebaka myezi ng'esatu weeks nyingi mpaka myezi ng'esatu awo teyeebaka ya abamu babeera n'obulwadde katugambe mostly mental health problem obulwadde obw'omutwe oluusi abantu abamu bibaleetera okuba nti nga tebeebaka eri chronic one abamu bayinza okuba nga balaba ebintu ya ebitali bya bulijjo ebibeera nga bimukanga buli dakiika tasobola kufuna tulo ate oluusi abamu babeera booka mu nju n'abeera ng'atya kwegamba katasobola kufuna otulo ya okulaba ebintu ebitali kakati abamu bayinza okuba nga ayinza okubaawo aba agenda kwebaka bwatyo n'alaba nga mu mbeera eyo mu tulo ng'ekintu nga kitiisa abaana abato ebiseera ebisinga kakati kangambe mu myezi myaka nga etaano kumi nabbiri awo batera okufuna condition ekyo tuyita night terrors ya oba nightmares or night terrors ya kakati abaana ngaabo oluusi webanga tebeebase bulungi night terror nightmare omwana ayinza okuba nga yakeebaka saawa ng'emu oba mu bbiri awo n'afuna baba baloose babeera ng'abaloota ebintu ebibi ennyo ne bimukanga nnyo emisana oluusi baba babiraba kati oba oluusi n'embeera baba nga beebase nga kangambe nga bazannye nnyo oba nga balabye ekintu ekitiisa ng'emisana kati bayinza okufuna night terrors eyo naye nga nebeera nga emutiisa nnyo nnyo then otulo n'abanga okwebaka aba tafuna bulungi then tubeera ne bano ba night terrors eringa nightmare naye nga yo omwana ayinza okuzuukuka n'atambula kwega n'abeera awo n'abeera nga ayinza okuzuukuka n'atandika okutambula omwo muntuoba sleep walking also ya n'atambula naye nga kwegamba n'abeera nga atambula ng'ali mu tulo basically ng'ali mu tulo so abazadde abamu babeera beeralikirira nnyo nti omwana wange atambula akola ki nga yeebase no ne bamuyita gundi ne bamuzuukuka ya kati eba just mechanism katugambe mu bwongo ya bwe tuba nga otulo katugambe otulo two tuli between okwebaka that is waking sleeping yeah and then okuzuukuka which is waking ya kakati mwezo bwebanga weebase ti gundi mind ebeera switched off kwegamba oba weebase then ya kangambe nti weebase then both the switches off to rest ya kwegamba bikwataganira wamu okwebaka ne n'okuzuukuka kati oba ozuukuse oba okola ya then bw'obeera okola ng'oli mu mbeera eyo n'obeera misana awo ng'okola obeera active yes naye kakati bw'oba omaze okukola omubiri nagwo guba gwetaaga kukola ki okuwummula kati awo ne switching off to sleep ya kati ono a sleep walking abeera abikoze mulundi gumu ayagalako
abira tamanyi yesanga nga atambuda abira tamanyi kwe abantu abamba inzo kugamba nti omanyi abantu batya nnyo olya inzo gamba nti omana nga atambula atambula nga yebase toba oba wazana bamusezi olanda aki abira ke byewabo yes bagamba nti omwana oba ebyewabo bimulumba bichi bichi bajanya abazadde batya nnyo nnyo ne bajja mudwalo oba omwana wangali kechi ekimbe ki naye nga ebannomo batuuka ekiseera ne kikola ki ne kibagwako ne babeera bulungi so bazadde wabanga balina abaana ngaabo tebalina kweralikirira ate n'ekirala tebalina kubazuukusa n'ekyo olina okukola nti okulaba nti omwana wabanga bwemusanga mu korido mu korido n'obeera ng'omuyamba n'obeera ng'omuyamba n'omukwatako naye nga n'omuzaayo ku kitanda bulungi nnyo kakati just protection kye beetaaga abantu abamu bayinza okuba bebakangambe upstairs nga mu flat eyo ya no ne okuteekawo katugambe oluggi kind of oluggi na kati nga ku steps ya nale ate abamu bayinza okuzuka kiro ne batambula butambuzi on stairs ate abeera tamanyi n'agwa ya kakati tulina okulaba nti tuba tubakuuma okulaba nti tebakola ki tebafuna ekizibu ki ng'ekyo oba okugwa ne bamenyeka ekintu ng'ekyo tulaba akabi akali mu obuteebaka kimala ogambye omuntu omukulu yeebaka wakati w'essaawa 7:09 yes kati zo mba nneebaka essaawa 4 ngenda mbulire essaawa 6 nina okuba nga ndi up by 5 ezo ssaawa 5 oba 4 Yeah. Is it full? Yes. Kakati bwobanga tewebase bulungi. Sera bisinga ojja kulaba kati mu mirimu gyaffe gye tukola. Oyinza okutuuka ku mirimu nga otuuka ekiseera era n'otandika okukola ki okusumagiramu. Ya. N'okola naye nga teweewulira bulungi. Weesanga ng'osumagidde. Abamu babeera very irritable. Abamukambwe bakubanga lwakuba tetafunye bulungi otulo nabeera irritable nga tayagala omuntu amugambako mukambwe ya abantu abamu tubalabye mande okeera mu office olina ogenda n'okonkona nabeera nga mukambwe nnyo abamu bayinza okuba nga tebafunye bulungi otulo naye tetugambye nti oba bwabanga oli bwabanga ali mu mbeera eyo sikugamba nti ebintu bingi abantu bye bayitamu ya ebintu bingi bye bayitamu kakati bw'olaba abaana ku ssomero n'abantu abakulu bwobanga osoma nga tofunye bulungi otulo ya nga tofunye bulungi tulo ugenda kwesanga nga tosobola kusoma bulungi musomesa abeera asomesa gw'oli mu kusumagira ya kati ebibuzo bigenda kutuuka nga tolina ky'omanyi kiraba kati performance naddala mu baana ogenda kulaba nga edda wansi nnyo n'abantu abakulu abantu basoma yes kati ebyo byoyinza okulaba then abamu bayinza okufuna problem kangambe anxiety o depression naye ereeta obuteebaka depression obulwadde obw'okwenyamira obulwadde obw'okwenyamira weesanga nga abantu otulo tebafuna baba tebalina amaanyi yes naye abamu obulwadde obw'okwenyamira abamu bayinza okuba nga beebakata nnyo excessively nabeera nga yeebaka ate okwebaka excessively naye eyinza okuleetera oluusi ebaleetera obuzibu abantu abamu oyinza okusanga nga ate nga bafunye omugejjo ya kati ebintu ng'ebyo omugejjo n'obuteebaka bikwataganirawa abeera kya mu science olina engeri gy'osobola okukinyonyola omuntu bw'obanga we kati omubiri bw'obanga olidde emmere gy'oba olidde ya kangambe carbohydrates ebyo byonna bireeta gundi emmere ey'amaanyi oba ey'okuzimba omubiri kati bw'obanga tokozeseza amaanyi ago ya calories eyo mu mubiri egenda ne storinga mu skin olususu wansi then neereeta amasavu ogenda kulaba kati omuntu ng'akola ki ng'agejjala nagikozesa ya exercises nungi tovuchovu dola abantu bakola exercise okulaba nti bookya calories ezo mu mubiri ne baba nga bali bulungi obutafuna obulwadde ate obw'omutima lwakubanga amasavu gabeera geekutte ku ki ku miswa ya
akati awo eba wa bulabe. Okay. Yeah. Omuntu tugambe omukulu yetaage sawa wakati wa musanvu no mwenda. Kati wemba omuntu omukulu. Nga sina byamanyi byenkola. Ndiawo lunako lwange. Ngenda kwa nefumba kachai kange nentula nekanywa nenda ba TV. Nga sika kalu kana nyo. Wabawono nga ya kuba bloka. Aso aweleza bloka ku construction site. Asindika bigali. Akakalu kana nyo nyo nyo. Omo. Bwemba seba se those recommended hours. Era nange mbera equally affected. Ngo ya kusinyo. Obera equally affected. Omuntu ngo kola nyo. Yes. Atenga tofuna bulungi tulo. Obero atego obero okosebwa nnyo lwa kubanga olinokozesa amaanyi. Ya olinokozesa amaanyi. Abantu abamu kyovudola abakola ennyo kangambe bafuna nnyo bayinza okufuna accident ya katugambe kati oli bwabanga avuga ali ku trailer eba y'amaanyi nnyo wabanga tafunye bulungi tulo. Genda kwesanga nga obo vuga nzeni ya nasumagira mind ne switching off mturo then ogenda kwesanganga automate. Yes ngo automate chovudola aba driver abasinga omuntu babanga avuze kangambe route emu long distance ngagenze wala magamba talina komawo okola chi ate kukuvuga nagenda tena akomaho lwakuba omubiri n'obwongo nabwo bwetaaga okuwumula. Yes. Ate olusebukula uladio tulo tunajo olulyawongo obera it is automatic lwakuba bagamba power of sleep tosobola kukola ki tosobola okukisinga tosobola kukisinga you can't fight it, you can't fight power of sleep. Eba natural olaba bagamba otulote tumanya ayirira nnyina mama wali wali mudira yafudde etujja netukuba yes, etukuba webaka. Yes, oyinza okuba okaabye ennyo n'ogamba ono mama wange kiki naye era ogenda kwesanga nga webase kumpi oba n'omulamba awo you know. So power of sleep omuntu aba alina okwebaka. Okay, tukyagala maaso tulina nurse Cecilia Drichiro kuva mu ddwaliro ekkulu e Butareka twogera nsonga za tulo oba okwebaka okuwummuza omubiri katumule mu katana nnyo tabaawo. Wevale nyo kwekumira ku NTV tuline nurse Cecilia Drichiro kuva mu ddwaliro ekkulu e Butareka twogera ku mugaso ogw'okwebaka. Yes, Cecilia. Tulaba abantu abalwanyisa otulo natuuka n'okunywa ebintu nga energy drinks natuuka n'okugenda ku pharmacy nagula abakapilton ndoza babeera baagala kwebaka nagenda mu for example club sawa nya navaayo ku 12 ku office bamwetaaga mu office kubiri kakati oyo self destruction ndoza yeah. Yeah. Distracting ayika naate ebiseera ebisinga bakikola mubutamanyi Nye wana nukwe wanaanza sebaka. Nautuwa tetu nemesa vya kwa. Abo jebali. Eche tuita habits. Bad habits ya. Kwe gambo mzogo uwete kamu. Yogute baka. Yes. Antubage na nebafuna kangambenga energy drinks. Evela mu caffeine. Evela alwaniso kola chi. Mbobute baka. Afunyo tulo. Agenze mclub neye baka koda chi. Sawa nga biri. Oba ne sawe mu then nagenda nafuna energy drink nanywa ya ademwa ama ne yenga tosobola gamanti oba kati abamu nabamu bayinza gamanti weekend nja kwebakanyo compensating ne yenga utuloto obera okyetaaga ku sawa yazo tosobola gamanti okikola ki postponing okujiteka n'ogikataka onkyongezeeyo zino omwana ze twayegeddeko za every day yes in the 24 hours of the day wetaagamu these 8 yes 7 or 9 yeah consistently atugwe bwogamba mbuka nebakayo 5 weekend malo nebaka okuva ku saawa 2 ez'oku Friday nja kuzuka ku 12 za Saturday ekawungeezi yes obeera tobaze oba tobaze lwa kubanga era kubukate kangambe weekend oja kuba webaka but kangambe the weekdays ate wewe singo kola chibo singo kwetaga okumula kukola emirimu ya kakati bwogamba nti oterekewo obuddobo nze kangende mu club nja kuddamu nebake oba weekend eja obera
da eba chetuita bad habits of sleep awe enzo kuletera gundi caffeine yo tugede ku caffeine abantu ebera muslim energy drinks ezo abantu bamunywanyo mumase abantu enzo baletera ebizibo katugambe ne addiction enzo kunywa lero kangambe chikopo chimu biri satu genda kwesanga nga teweetaga esinga kawo ya kakati nofune ekizibu ya energy drinks ezo zibazi kuwa mani ya ekwa kwegambo kubera alert alert simuganda wa okubera nga ngoli na kumanyi then nokuba ngoli alert luganda ba alert okubera nga ya okulaba nti ofuna kumanya ko nobera nga okola nga tusimagira tokola ki naye nga te okujikozesa every time ebera ekuletera kind of addiction nobanga tosobola ku kuberaho nga tojirina kakati nababerawo abantu abamu bakozesa abatafuna tulo ate nga already omaze okweretera ekizibu ekyo ya obuteebaka bulungi lwa kuba olina poor habits eyokwebaka then later bwoba oyagala kwebaka te notandika okunoonya abamu badduka ne batandika okunoonya sleeping pills ne bagenda nga mu pharmacy ezomu clinics nze njagala ddagala bweryo tekyokka nga musawo tamuwandiikidde kiba kibi nnyo okugenda notandika okugula sleeping pills ya eddagala ery'okwebaka nga musawo takuwandiikidde ate abeera awobeera okola ki oyonoona obulamu bwo omusawo agenda okumpandiikira sleeping pills guba gusosa ogw'omulamuzi kiba kiyiseewo yes kiba kituuse ku level kye lwakuba kati sleeping pills lwakuba twayogedde ku causes eyobuteebaka ya ne kakati omuntu bwabanga kangambe nti chronic bwobanga olina problem eri chronic ya tojja kwetaaga nti era obeere ng'ofuna okola ki pills ezo buli lunaku lwakuba erina problem era eya addiction kakati netubeera ne short period bakangambe ng'omuntu afiirizwakyazzebuzi kakati ng'omuntu asobola kukopinga up bulungi nnyo na tulo naye ng'oba olina okgenda wa musawo it is a problem kakati musawo ye naalaba nakugerera n'agamba oke funa kugundi ne normally babeera babawa dozi ntono nnyo ate obutasuka nga mu nga nnaku nga ssatu ya naye kakati abantu bagenda nebeewa kaoba amagezi oba ngambe nti ne batandika okufuna ebintu ebyo nga bagula buguzi nebamira naye nga si nnungi kakati abambaziwa n'abaana yes cases tufuna cases ez'abantu kangambe oli kangambe oba akola nga talina mukozi oba maama agenda aba nga ku mikolo yes nga ayina bebi kito nnyo kiganye okwebaka abamu agenda oba out wakati ayina gwalekera mwana namuwa pilton obeera omwana namuleka mu nyumba nti nze nja kudda nga yeebase si kirungi nnyo abaana abato okubamanyiza eddagala bweri tyoba maama muli eyo wabweru twagalanya amasanyu naye nga abaana baffe tubeere nga tubakuma bulungi obwongo bwabwe babwetaaga omwana omuto tusobola kuddira oba eddagala ngeri eryebasa n'omwebasa lwakubanga lwaki lufunayo omuntu gw'olaba nti ate si kirungi omwana tolina muleka yeka eba neglect ya omwana alina okubeera at all times ng'alina omuntu omukulu abeera naye waliwo okumuleka neyeebaka nafuna ekijja ng'alina okwetaasa okwerwanako example ekisota kicrolinze kize kiraba ali mu tulo okay wabawo abantu bano we bagamba balwala kasumagizi nga ye buli kaseera asumagira atudde bwati ayinza n'okuba ku ssimu atayipinga bwati nasumagira aba ku steering avuga nasumagira ali ku computer akola nasumagira yes eyo nayo mbeera na abantu ng'abo oluusi babeera ne ekirwadde kye tuyita ekiva mu problem eya neurological eba nervous problem eya problem eya nervous system kye tuyita neurological problems babeera nabyo kakati omuntu wabanga alina ekizibu ng'ekyo nga talina nga yeebaka kangambe nti talina bad habit ey'okwebaka kijja buzi condition eyo ebeerawo naye nga omuntu aba alina okulaba omusawo
Yes, Jerry, abantu nga babera osawa yona babera mu kusomagira. Yes, eba problem. Kakati omuntu nga alina okulaba okulaba musawo. Ogambye nervous system. Yeah. System eba kati otulo kwegamba obwongo erina centers nyingi. Yeah. Wetubanga tuogera waliwo center ekola kwecho eyo tulo nayo ebeerayo eyokulaba buli wamu kakati eri eyinza okubanga eri affected kakati omuntu ngo yeetaaga kulaba musawo obanga olina ekizibu ng'ekyo n'obooba nga teweebaka kangambe wiiki ng'emu bbiri ssatu nga paka mu myezi ng'esatu olina okwebuuza ku musawo togamba nti anze bwentyo bwe nakula nedda oba olina ekizibu oba olina bakuyamba okulaba nti at least oddawo ku mbeera eri nnomo ey'okwebaka ya akati oluusi bw'oba nga ofunye ekizibu nga teweebaka abantu abamu oyinza okukola kiki ky'oyinza okukola okulaba nti otulo otufuna ya waliwo abantu abamu tuba n'emirimu mingi oli mu ofiisi olina deadlines olina ki n'otwala emigundi computer kangambe office n'ogitwala awaka n'ogitransferinga awaka n'obeera ng'okola late hours ng'oli ku computer naye kakati ogenda kwebaka obudde obw'okwebaka obwongo obwo bubeera kangambe bukute light eyo okugiza ku mbeera okwebaka eba kizibu nnyo okulaba nti omuntu yebaka normally kakati omuntu ngo note bobango bobango yagala kwebaka bulungi at least dakika nga asatu olina okubeera nga toli mu destructive dakika nga asatu ya ng'olyawo kangambe oli mu room eri quiet nga netaala naye si kwebaka ng'ogenda kwebaka kati nga light eyo neebeera ng'ekukuba mu maaso otulo tuba tetujja bulungi kakati awo oyinza okufuna okutawanyizibwa kiro ya n'abaana abato oluusi batya okola ki batya enzikiza mu baana abato abazadde batera nnyo okufuna ekizibu omwana wange teyeebaka bw'aba amutwala ku buliri n'ajja n'agenda mu kisenge ky'abaana oluusi batya ki batya nzikiza kati omuzadde olina okulaba nti omwana olina okubeera naye up to that ng'agonze ne mubeera ng'omunyumiza bulungi nga abamu kye tuyita kangambe bedtime stories n'obeera ng'omubulira naye obudde obwo bazadde abamu tugenda kudda waka nga buli omu naye nga era olina okufuna akadde ako omwana n'olaba nti omwebasa bulungi nnyo nga tafuna obuzibu bw'ekiro then ne tubeera n'abaana abamu oluusi obuteebaka tukiyita separation anxiety nga omuzadde obeera n'ekisenge kyo n'omwana tutera kwebaka n'abaana up to certain age kati obudde butuuka nga balina okwebaka bokka around that time kye tuyita separation omuzadde okweyawula ku mwana kati omwana aba tanakimanyira ebiseera ng'ebyo abaana bayinza okufuna ekizibu ekyo bwe bagenda mu kisenge kyabwe ogenda kulaba ng'addukayo ayinza okugamba nti musotaawo oba kiki n'adduka kati tuba tulina okulaba nti eyo process eba gradual tolina okutwala mwana just once oyinza omutwalayo bw'abanga avayo omukomyawo mu kisenge nemwebaka naye bw'amala kwebaka then oluusi oyinza n'okubeera naye mu buliri bwe briefly then inokola n'obeera nga ndya tulina kuba routine engeri gyewebakamu erina kuba routine tezefarida nva ku mulimu nentuuka ewaka ku saawa bbiri bbiri kitundu ssatu nina okuba nga nyingidde otulo tuntwale nemmanya bunsukuka kkumi n'emu oba ne leero bwe nneebaka ebbiri nkya nneebaka omukaaga oba nneebaka emisana saawa munaana kati awo kangambe sleep routine kangambe ey'omubiri obeera ogikutula kutulamu neebanga omubiri guba tegukola bulungi ya kakati obanga tulina okuba nga tulina timetable ey'otulo n'omanya nti kangambe ku saawa bbiri kangambe saawa emu mba ndidde ekyeggulo n'abaana tutwala kakati abaana bato n'abantu abakulu saawa bbiri
tuba tumaze okulya. Then every day buli lunaku sawa okangambe sawa biri oba satu tuba twebase by all means sawa satu tubera obuddo obuba bwakola ki bakwebaka. Then oba kumi n'emu kumi na biri tuzuukuka. Then omubiri gugenda nga gumanyira obuddo nane oba butuuse nga tonaba. Yes, automatically. Yes, automatically. Chovudolaba abaana tuba tulina okubeera farm waliwo bana abaana tulina bawa bedtime their time for bed ya tubawaliriza ntubawaliriza ate nga si mu bukambwe si mu bukambwe omubulira benefits omugaso ki okwebaka nga bukyali omwana n'ategeera naye akati abazadde abamutuutuze okuba oluyi si nnungi okulaba nti omwana omukuba n'omugoba misinde n'omutiisa si kirungi kakati balina okubanga beebaka bulungi bulungi nnyo si kugamba nti n'omukambu walira n'omukuba nti duka genda webake kati omwana webanga tegedde obudde obwo bwebuti ajja kujja automatically agambe nti mami good night oba sula bulungi ebintu ng'ebyo nga tomukase eba automatic. Yeah. Waliwo abanaffe abazungu kye bayita power nap. Power nap. Yeetaagisa singa owulira nti otulo tukulumbye mu kiseera ky'obadde tetusuubira. Yes. Ne bw'otuwaayo eddakiika 10 zokka between 10 and 20. Ebeera eyamba nnyo. Naddala nga wadde obadde mu office ng'obadde mu office n'owulira nga toli bulungi. Osumagira. No excusing. Gamba nange mpeeyo eddakiika ntono kampumuze ku bwongo. It is very very fine. Aitewetaga genda mu buliri kuwogera kwebaka. Anedda togenda mu buliri, just put your head down. Yeah. Eddakiika 10 zokka. Yes. Kiba kiyamba n'obeera very fresh. Si kirungi nnyo ate okulaba nti otulo tukuluma n'obeera nga n'olemerako siwangulwa tulo n'olona luwangula naye tolina by'okola oba tolina by'okola naye weewa akadde ako wumuza ku bwongo ddakiika ntono oyo eba very helpful ebeera ekuyamba nnyo n'olwekyo kirungi nnyo oli munaba agamba nti ddakiika 5 mpamu Farida kampumuzeemu ku bwongo. Ate bw'oyitawo n'oyingira asatu oba webasa ate kati awo bw'ozuukukaawo oba tolina maanyi obonafuye kuba oba obudde mu tulo nga tetuweze. Osobola okuba ku ssimu alina problemu eddala ey'okwebaka osobola okuba ku ssimu n'otubuulira ekizibu kyo. Shamira Kantengwa agamba otulo twafuuka twakumirira ddagala anti obuko obubeera bungi nga mpulira sisobola kufuna tulo mangu. So ye wafuniramu akadde ndowooza akakaalukana nnyo. Wafuniramu akadde amira bumizi mpeke tumutwale mangu so alina okuzuukuka mangu. Addiction. Si kirungi bambi alina okulaba abasawo bajja muyamba ku practice kyetuyita sleep hygiene waliwo techniques tebakuyigiriza okulaba nti okola ki ofuna otulo naturally naye nga tokozeseza ddagala. Kati ekyokusooka oyinza okubanga exercises naye nga si vigorous katugambe nti si exercise ey'amaanyi ennyo okola nga kangambe okutambula yoga eyinza okuyamba then ne evening walks just a little bit eyinza okuyamba then some warm drink eyinza okuba just water warm drink si kugamba nti oba chai oba kyeyinza okubeera amazzi after gayamba gatya body kati anti the warm film wa chemical kangambe nti chemical mu mubiri ebe kozesa some kind of warm chemical reactions ebeera egenda etambula mangu ya so awebeere kuyamba speeding up the sleep at sleep process ate nga nebanga how do I call it? Soothing nobanga weba ogenda bulungi nnyo okwebaka bulungi nnyo si kugamba nti okozesa ddagala nekusatinga up swi si nnungi kale ali ku ssimu tubuulire. Hello Wanjinyavo
Kali dai bale kuweleza. Kali mkwana na uwe bale kuberako. Sima tuigiriza wanetu letela kuwa tuigiriza. Nze mbade sima inti otulo wanetu kutunumbula mugu avantu. Munange tukuru. Ono mumbeja vite kaboa. Yes mumbeja. Kakati banange nze. Bo, okweba ka chirundi atuwe chirundi na ye. Obude kwe chilo wano. Omundu ya itaga kumula kusaa angameka. Muli mwaka umula saa bili. Nosangori yeba kakumonana. Ndoyo na yeba. Echilana nina mkwano kwange Farida. Iye kuli watu ulao avela sumagira. Dada bubaburu wade. Aina chichamu. Obata na kubanga ndaba asobolo kweba kesimara. Na ya atela nebwaba atudawu. Ela avela sumagira. Okay. Wadu kweba kachirunji ne ndaba nga atogo oburu wade. Ono mumbeja vita mweba lekuweleza. Kale mumbeja. Tusima nyo amonyiki vinyo ya mumbeja. Hello? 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 Kulabo mchalo na asumagira ulikasele. Yeba katulo bulungi ekiro ne atene emisana nabeera nga akolachi nga asumagira. Kati oyo ayinza okubeera nga alina ekizibu alina okulaba omusawo. Abantu abamu bayinza okubeera awo kati waliwo obulwadde nga ebika ebyaki ebya ensimbu twabyogerako wano ya kind of oli ayinza okuba nga asumagira muli naye nga abeera mu kind of convulsion. Sigambye nti oba oyo omukyala agirina but possibility yinza okuba mu ekyo. Then poor concentration basically omuntu ayinza okuba nga ta concentrate nga bulungi nga alina ekizibu kye you know oba yeeraliikirira nnyo nendya emmere emutuulira mu lubuto. Yes. Nalia posho na abigata. Nalia nyo ate kusawe. You know? Kwe gamba mubine. Gubera anga sawa yenanga. Teko la bulunji. Ewebe na kati awaba. Omuntu nga alino kwebu zako. Musawa wana agenda nala. Musawa na mulaba. Kwe gamba na yogera bulunji. Na inche tukola. Chetu gamba. Nta assessment. Na veranga. Amubuza bulunji. Oli na mubulira. Ekizibu kye bulungi nnyo n'ategeera ate okwebaka excessive nayo si nnungi nakubulidde twayogeddeko ku ekizibu kyekyo omugejo then neurological problem eyo kye twayogeddeko ya eva ku nervous system problem ayinza okubanga naye akirina kati alina okulaba omusawo kulaba nti ayambibwa. Okay. Aliko sima hello hello Hello. Wanchi nyabo. Mwere tuweleza mikwano. Wabulira wa. Iye mwasize mwasize. Tuwasize bulungi ategwe. Mwase ni mwunange. Wakua bade mkufirwa. Wabade siri mwulungi. Obade mkufirwa? Iye. Nga vitalo. Nga vitalo mwunange. Kakati. Obale mwuna yekuleta. Mutawo yo. Wana elero no chino chikuwa taponze. Lero mchanga vivera kuwa kwa nubangi. Chichi tewebaka. Mene chine chukua takunze. Mkola nyo. Katine nebaka msao jagala nyo nyole mune. Katwe sao itano no mkaga. Na ya te kukumi nemu. Mbani nyo kubanga anzu kuse. Kubanga wana baba bagenda. Kusumeleo vimanyo mbuna anzuwa. Kakati. Nebio kasi mamangu magira. Obudo kyawe tula mu motoka asumagira awene banna ekoza mu yemene jinu zigwa apo nkola naye nga nkolera mu sumagira uli sawa kati sente zo zili abyezo zokola ngo sumagira Ya tuwe kubulire kitegera mu nji mama hatta tende kale nyawo kale nyawo kale nyawo kusumagira same issue noli Of course, wakubwa omubili. Yes. Tula bimbu gwetaga particular time. Yes, yeah. Wogu depriving and okeleza kusawezo. Zosi jia kwefu nina ya kade during your busy hours. Kakati yon, kakati yon, akola, na akola, kakati haba genda, genda ka, na nga sumagi. Bantu banji nyo, mutaksi, tutambulina mutaksi, nolola banga bambi. Which is, abera kati ya gami ntuba yeba kasawa nga meka okuva kusawa nga ya no mukaga awo nazuka 10 nemu at least aba afuna otulole kamba sawa nga 5 mukaga sawa nga 5 muka nya ya not so good na yenga te
not so bad. Ne kati okukola enyo omubiri gukowa. Kati okusumagira mu taxi around that time. Eba nachola kuba omubiri gubera gukoye. Yes. Kati ate bwabafunya akadde ako okusumagira mu taxi ebere muyambako. Mm. Wana tukira waka abafunye funye yo kutulo. Watuka waka yongerezeko, which is really natural. Naenga tulina okulaba nti okukola buli wamu tukyewa losimagira mutakisa okusala eba kutwala najja na nkumbi ngo badde okwanzo. Yes, bayinza okutwala wala bayinza okusala nsawo ofuluuta abantu no bakolera etabu mutakisa oko mulala ali kusimu. Hello, hello, hello. Omchala omumbeja Rita abuza alina kwebaka sawa mmeka. Mhm. Bwe neba kemisana sawa zange musanvu ezitwegoddeko. Sawa musanvu. Eh, bwe mfuna obudde emisana nenze ebaka. Mhm. Nesize ebaka kiro. Era mbera ngo naze base kiro. Ka waliwo difference. Boba kati naturally actually bwe tubanga in actual sense tuba tulina okuwumula after work. Mm. Yeah. Mm. Tulina okuwumula musawa ngawo musanvu after lunch. Chofudola abantu bagenda for afternoon nap ne yebakako like sawa nga obadda kika sawa ngemu. Mm. Nabanga yebase ekyo kiba kikuyambako during the day ku in between misana ogenda kuzuku kano otandika okola ten next routine, which is fine. Kati no, nechiro oba ugenda kweba katobanga atoli ateba kide kodala okuva kumacha paka kusaweyo. Mm. Ebede kuyambako bits ya ebede. Okay. Yes. Okay. Mm. Tugenda kumulamu katono dala tukomawo amasimu tugenda kwata manji wetegeke kitundu kidako masimu goka tobao tuliku NTV tugenda kutulo na Cecilia. Stress no tulo bina kakwate omuganda wa muni. Yes, stress no tulo definitely bobera ngoli stressed tosobola kufuna tulo abantu amte bafuna tulo obera mukweralikirira buli saawa kwegamba nobera nga oli mukweralikirira nobera ngoli ku kyo twita tension bunkenke buli dachika. Mm. Kwegamba kati omubiri go era erina engeri gyekosebwamu. Mm. Otulo ne tubanga tetujja bulungi ya bobanga oli stressed kangamenti waliwo ekintu kyeweralikirira ya twayogeddeko nti oba oyinza okubanga business tetambula bulungi abantu abamu bayinza okuba kati mu katugambe mu relationships nga tebali bulungi nnyo. Mm. Oli naberanga akaba ekiro kyonna naberanga yeeralikirira no ekyo nakyo kiyinza okuleeta obuzibu obutafuna tulo oba okufuna bulungi tulo. Mm. Yinza okwebakako ddakiika ntono naye nga nozuukuka si kuzuuka naye nga okusisimuka ate nodda ku kizibu ekyo nobeera nga ebeera ng'ekutambula mu bwongo ate kino nakikwataganyiza nti no kwegamba obudde ne obudde bwo bubeera bugenda. Mm. Oba otunula naye nga saawa yeegenda mu maaso ebala. Mm. Ya yeah. Otulona tuho nga bwe tulaba nti sex for example ekolebwa mu bwongo. Mm-hmm. N'otulona tuho tuli. Yes. Mu bwongo nti bwe neegamba. Mm. Njagala kwebaka. Mm. Naye nga sitaddewo mbeere ekola ki eneebasa for example saawa zange zituse naye ndi ku simu chatting ekyo nakyo kirese ebizibu saawa munaana saawa mwenda n'okwata wa wano mu Uganda n'ochattinga naye newabudde ne bugenda buli omu yeebaki tobuwadde chance nodda n'otandika n'abaamerika lwakuba kati bwe tubeera wano tuba twebase abaamerika babeera batunula nodda kuba you know kwegamba teweeba bulungi okuwummula. Mm. Kakati ogenda keera ku macanga oli mu kusumagira obanga kwegamba katugambe yo engeri gy'okolamu. Mm. Ebeera affected katugambe yo work productivity ya productivity ebeera affected. Okay. Kati kirungi nnyo omuntu kuwumuza ku bwongo chatting twewe waliwo kakati olina neyewa routine nagamba nti kati wetuuka saawa ssatu
all phones off. Obana gamba maybe na sarako those chats kusawe deactivating. Yes. Oli nalika ko data bo vibration notification ne all the time. I think I muntu ate controlling. Yeah. Weka janas tuka. Ona anya. Ayomba ya kaleseko. Yeah, kati chirungi. So at the end of the day, wesanganga hours is under dome sambo, sasa to 6 or 5. Yes. Because you keep interrupting. Vibration, yes. Tu se nota no kwata. Kwe gamba, obeda tewe yambi, kati wali no take out rule. Toba sawa wezi tiyo, maybe phones off, maybe... Walu wali nga ye agamba ze nebaka radio kweri. Mwebateri yuko seba kaya. I need to listen to that soft music. Bagamba, soft music is okay kutuwa alamu tulo very very low very low yesu volume. Volume nika kati wali wali ya inzo kuteka full blast alendo wanga kwa inzo kuyanga weba sinienga teba no are not comfortable wabira tebali comfortable you know with that music so wali no kulaba anti wabanga weba kabulu nji yongo tadeko gundi music ya tenga chumanye nti waliwo abantu abakulali abakuli okumpi ngati ila obero obatawanya nya obatobayambye. Hello hello wanji nyabo. Okay, morning Farida. Good morning, how are you? Okay, this I'm called Pamela. Yes, Pam. I usually sleep at 11 p.m. and wake up at 6 a.m. every day. But whenever I'm in a quiet place during the day, I keep dozing. I don't know. Would it be that I'm not getting enough sleep? I don't know. Please help me. Okay. Olabanti, I give back 7 hours. Give back 7 hours. Which wouldn't be bad. Yeah, which is okay. Yeah, which is very okay. Nae ate during that day. Na sumagira. Hello, kapsakati la bona. Hello. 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 Wanji sebo. Je bari Faid. Kade nawe je bariko. Kaka kimbade mbuza. Tukulira. Sorry about that. Damogeze ko kube. Hello. Kende zi dobo siku TV yo. Omulala, hello. Hello. Wanji sebo. Madam. Wanji. Uyo, ni kutule zila msawe. Kale sebo. Kakati msaba. Wali wabantu abanywesa abana abato omwenge ngayi agenda kuchasala oba omwana mkaluliza. Echo chili chiti yake. Ok, tuwari tuchoge dike echo mkwana. Ngewe boli yao, tatuja kwa wakuchidamu. Hello. Hello. Jebari kwa Farida. Kale sinyabu nawe jebari kwa. Kale mkwa na kiyo kumfuwebe. Nika kati mkuli oli mutulo. Wanji? Nika kati mpili anga sumagidi. Nenja. Jengi teka mwama anyingo yokiru mlala. Hello. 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 Wanji sebo. Jebari kwa niya. Kale nawe jebari kwa. Jamba tembuza. Jino. Kita kisa mtu kumahatanga chini. Kumahatanga chini? Avudeko. Hello? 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 Uwanji mkwana? Jivaliko mkwana. Kali nawe jivaliko? Kali, jibu mta izene vilenga. Nesha wakukuza kwa msa woyu. Mugo mugunu manyo nesha kena kwe waka msana. Kwe waka chiro? Nye waka chiro. Kutuloza msana chitulina. Nye waka waka saa mmeke chiro? Kuchiro nye waka saa wama uya. Okuva kunya? Okuva kunya ulusitani. Paka mmeka? Paka wakumi nabiti. Okay. Kale mpano, laba nchali bubiera. Ibi mkongo ndoza story njala. Ya, mkongo gona uguinzo kuba actually ezizo mtu okolachi. Oba enebaka. Ya, enebaka. Tugenda netuwebaka mifaliso. Ngeiri
ngeri soft kwina kweba kakweli hard eri ya cha Twitter at least kind of hard surface no banga weba kabulunji nyo the whole kangameda backbone ngeri bulunji nyo ne flat eri flat ne tugenda ne twebaka ne twinge omugongo ne guge ne guga piro midde nyo yeno then one once ne da once then also inegeje wefunyiza mu wana ona ona katenge ne twebaka recommended yo recommended style nga like yes sleep nti neba kila ku lubuto oba neba kila ku side for example tuloto mbuze what do I do neba ka flat tunla mu ceiling and then go okuimagining myself yes kati buli omu aline ngeri je yebakamu ngeri je yebakamu na uliranga ali comfortable neka che tulino kwewalanga we kugambye nti okwebakanga webaka ku maybe softy sank and chetugamba katoyinzo okwebaka mostly spring based nena kuzino bantu batono nyondo za aliko ya tebachazi kozisa no beranga ngo mugongo kwegamba ogulira afterwards gubango ali mutulo tomanyi chigenda maso neka kati bozuku ka awulira then awune mosquitoes you know ensiri oyinzo okwebaka bu you know naye naye chankaranya otulo ogenda kuzuka nga tofunye tulo tonna tempumira ne neba yes kerangi nonya ne kati awo bolwa ne nsiri obudde bwo obwo tulo bubera bukola ki bugenda kati tulino okulaba nti ekyo kusoka maybe okola okulaba nti tufuira mayumba gafe and then oba mosquito nets na baga bagundi mosquito nets free of charge neba kwegamba ensiri neere mu okulemesa ate okwebaka mweralikiriva omukyalo oyo nti teyebaka misana itis kakati misana ya misana teyebaka kiki kyakola olusi ayinza okuba nga akola ali ku mulimu tosobola agamba nti kati okola oli ku mirimu ate odde mu kwebaka which is bwabanga yebaka bulungi kiro then emisana aba alina emirimu gyakola it is very okay kakati n'emisana bwabanga teyebaka at times bw'omuntu wabanga alina obudde obw'okuwumulamu si kugamba oyinza just ayinza okugenda mu buliri we oba anywhere si buliri necessarily naye naawummulamu just kuwumuza oba wayinza okwesanga ngu tulo tumutute oba just kuwumuza ku bwongo ng'ali awo teyebase but ng'ali awo ng'asirise quietly ekyo nakyo kiyamba nga tewebase naye n'owummulamu bulungi ya is also recommended yeah okay aliko sem hello hello good morning how are you fine are you on TV yes NTV hello oh yes mkwana I wanted to ask but apparently doctors are recommending that you should not sleep for an hour on our chest, because so many people who are dying abruptly, like sudden death in their beds, are always found sleeping on their chest, and they usually get, say, like a cardiac arrest, and they get to die in their beds. So, is sleeping on the chest, especially for babies, don't recommend it anymore. Okay. You mean, okay. Did I try to answer? Bitegera, which is chayogera, it is chitufu. Wakati oli ayinza okwebaka nga yeebase atunudde wansi. Tulina obulwadde bungi nnyo. Oli ayinza okuba ng'ali maybe asthmatic, n'agenda mu attack ng'ali helpless. Nafuna ekizibu ekyo. So no wabanga yeebase. Actually, kwebaka on the side. It's really good it's thing. Safer. Yeah, it's safer. Na kusinga kwebaka on the belly. Kati ne tube tulina bano abalwadde aba abesika. Yes, ayinza okubanga afuna ekizibu ekyo nga omuntu nga alina obulwadde obw'ensimbu ne webaka ng'oli flat obulwadde ne bukukwata nga webase tosobola kwerwanako then at the end of the day airway noziira noyitirayo. Kati nabo abalina obulwadde bw'emitima najo
nyinza okuleeta obuzibu ya tis actually baby nabo same story babies ya baby ne omwana akoze ati abamu oluse babajja mu mpewe kati nebidda byali debyo nnanya nebi blocking everywhere ya belching na biranga tasobola kwetaasa so recommended omuntu kwebakanga yebase ku side it is very okay ya yeah. Okay omnala kose mu hello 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 good morning morning how are you can is a double scoot TV please reduce the volume on your TV set hello mommy hello akomlala wanje mkwano kakati morning Farida good morning Farida kizu chenina kutulo chinene nyo kubanga nzewe zibate zinawela sawa musango ba munana sisobori la kudara kwe baka yeti otulo tuba tunuma nyo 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 nevi wete kawotu omutwe tuga hila dala nga pila so confused na ni brain enuma katecho chinde tero atina nezu kasa wa kumi nye mchitumu ogami nga ne brain ya kuluma brain will jail. I know. By the way, you're not alone. You're not alone. And that's so I could before midnight. So I'm sad and also magida. Kati abantu babera ne a routine time ya obudde bwabwe bw'okwebaka. Yes. Nga bwe twayogeddeko. Omubiri engeri George tuning am ya amati sawa nya kuga ya chete kama that time set ya ba body switch ya yeah, jiteka usawa munana na ya ateka kati bwagenda mu buliri kusawa yatetafuna tulo which is actually problem tumuluma which is problem olusa inzo kuba ne kind of irritability nga alina ebintu byaloza bingi bingi ebitamusobozesa okola okwebaka kati omuba mukolera kimu abali n'okujja ne twogera ne tulaba bintu bingi nnyo ebinza okuleeta obutamuleetera okola ki okwebaka okiraba bintu bingi yatasobola okwogera mu mpewo ya something naye nga muba mumukolera kimu musa ku special kind of treatment ya nga kyetwaga tulina therapies ya which is natural omuntu nobanga like breathing exercises maybe some kind of yeah omuntu nabanga akula training kasita banga goberera every time that routine they may be before sleep or nokola anokubanga akula exercises something like that kwegamba setting her mind free things like nga yoga ntunge yoga namusana konga arabically very nice oluyali agezako kumunjigiriza and one day tugenda funa session tujye tumukole wano fena abatafuna tulo oba oli awo bangamba yambako ne ku digestion system so we shall get a session tukole yoga live nawe tujyako tubategezaako mwetegeke tukole fena akade kagenda katugwako tukwate esimu endala bbiri hello Farida tuwali nkumyo na badi nkuseko. Iye nzo wa brain kwenye kugambi eti nge nyuma. Okay. Seriously, niwe mbangi zizako ni nebaka. Mkusi zisa weze la kezo mzambu mnana. Atensula brain etambule eri kumulimu. Ngandi kumulimu. Ndaba bulichimu nkole ya dala. Nezu kuka kumachanga ze napu ya nyingala luko umutwe. It has to be work. Umutwe na vimumi. Si mutwe kuluma. Nchini makiba mwini mwunda. Ela nesi kwe nwa li konfuzi biyanga la nuku mwupwe. Mwemba ngasima ni chakola. Ote okwe la bila la bila? Nyo nyo. Okay. Ono no. Case nene. Nela bila dala. Okay. Sorry about that. Emisana osumagira? Okay. Okay.
ngenda kuwe namba ya nurse Cecilia muna akwata gana sanga nzo kufanya special treatment kari meiko no. Kubanga umundi ya dana nara kwa mtuwe I to myself I try to like rest keep quiet all the time like to calm my brain I think that is some of the worst cases it can get you to. Yes, kakati twayogedde bwetwatandise okwogera twayogedde ku why abantu abamu bayinza okuba nga tebafuna tulo. Kati twayogedde ku the past, oluusi obwongo budda ku embeera gye wayitamu mabega. Twayogedde ku bantu be twanagambye kati ng'abarefugee ababeera mu mbeera embi eyo nga be bayitamu oba omwana nga yali kind of abused oba nga wayita mu mbeera etali nnungi with time obwongo obubeera buswitchinga ku side eyo oba worries about the future worries about the future kati ayinza okubeera awo ayagala agenda kwebaka nafuna okweraliikirira enkya n'azuuka nti nina okutuuka mu ofiisi waliwo bino bino bwesitanawo kumaliriza kwegamba it all affects obeera toli calm bulungi nnyo kakati n'okwerabira kuno kwayogerako tokajjukira tobijjukira era nakyo kyekuusa ku butawumuza bwongo lwakuba kati obwongo ba tebuwumudde bulungi ebeera kind of skipping activities one after the other nga tetambula smoothly kakati awo tujja kwogera tulabe engeri ki asobola okuyambibwamu point kyendera bwetuuka omuntu asobola okugwa eddalu because of that okugwa eddalu with the otulo twayogedde ku causes of tulo kiki ekireeta obuteebaka twayogedde ku general physical problems medical oba omutwe nga kuluma amanyo gayinza okuba nga kuluma olina other conditions oba nga cancer painful things then tubeera ne depression bwetulaba major depression eba major psychiatric problem eri mental health problem so abantu ngaabo babira tebafunirako ddala tulo olinabeera nga atunula butunuzi kiro kyonna then tubeera ne other mental health problems olinga nga bwe twayogedde oli ayinza okuba nga alaba abaagenda kwebaka n'alaba misota nga zijja n'alaba ng'omuntu ajjawo nga mukanga such things it is actually a mental health problem ali ku simu hello wanji sebo wanji hello Kali ba kwa Yes, sorry. Yeah, we didn't. Yeah, that man, yeah. Hello? Okay. Hello? Taliyo. Oko ba diyo cha gamba. What was it about? Yeah. Sebo? Mbala mtu zanyo. Na febo editio. Kakati zo uzu wenina. Neva kana yobuzi wenina njubira mu tulia iza nukwata kapapula na wani kabi na wina loose. Okolo tia? Lewa, njoke ila muziro otu wa ikendoko. Kinza kubanga sifa, kira njiza chuko mianze. Kale mkwana. Eye sleep terror joba doyo. Yego, ya. Kati eva simila nga ku a sleepwalking. Ya vera mutulo otu, which is okay. And then, nga yogera, it is commonly problem. Josanga mostly ni children but also some adults babera ne kizibu ekyo they can have it bayinza okwogera mu tulo but normally ebeera events gye babeera bayiseemu olwolinga alogojja nalaba ng'omuntu amuteme ebijambye ebintu ng'ebyo eba problem naye nga kwegamba kati yeetaaga nga twogere naye biki oba abantu ababeera abamuli okumpi lwakuba kati bw'aba yeebase abeera tamanyi kigenda mu maaso kati tuba twetaaga nga omuntu abeera amulaba ng'akola ekintu ng'ekyo naye then tukola assessment ne tulaba ki engeri ki ey'okumuyambamu okay ibra gamba nze nkola kiro
ne ku Monday sikola ne ku Lwokubiri sikola ne bwe nebaka ku saawa 3 ezekiro ngolokoka 10 ezolweggulo nga enjala ennuma nnyo kyokera ku saawa 3 nga nziramu okwebakolooza sirina ekikyamu saawa 3 ezakawungeezi nga yebaka ne yebaka all through the night and morning and afternoon nazokoka 10 mu evening yebaka saawa 3 Ese chiro. Yebakira ndoze sawa nga 10 na wanga musango. Yeah. Kakati omuntu oluse ayinzo kubanga kwatu agambye oversleeping na over is a problem. Yeah. Kakati abantu bobanga omuntu bwabanga alina ne depression obulwadde okwenyamira. Yeah, depression. Na yeye leta omuntu kwebaka nnyo. Yeah. Webaka nnyo nnyo. Etali ya bulijjo kati ekyo nakyo kiyinza okubanga alina problem kati tuba tulina okutuula te ne tuge assessment kind of owakati abayetaga muzi okusa nabeera n'omuntu owakanga jala muzi okusa namuga owaye sebo bwakedde zukuka naye kati bwobeera bwomu tulina ne alarm omuntu ayinza okusettinga alarm n'alaba nti ne yakakati wayinza okubeerawo ekizibu lwa kubanga otuloto tubeera nakyo webanga system bweba iri mu system ga kakusawe no around this time omuntu azuku kachovu dola abana abana abato webanga yebase they are recommended time te wetaga na agenda kutandika muzuku sa avayo buvi which is yeah naturally okay aluo deno agamba ensinge duka ku speed yebaka ku yebakire sawa munana zonna wadire nguru aba ino okuduka emisana wonna okusango ye yawumudde saawa nnya n'azukuka n'akuba pulaani nga bwana atambuza olunaku yes ensedduka ku speed naye nga tosobola jugoba n'ogikwata okiraba tosobola jugoba n'ogikwata ate n'emirimu gye tukola definitely tuba tukola okukola ki okwebezawo tukola okola sente oba oyagala t'obulamu bwo yatosobola ate kukola then 2-3 days nooba nga toli bulungi so eba choice olina okukola noobeera ng'oddukadduka nga naku ntono nnyo nga tetusobola kukozesa sente ezo z'oba okoze kakati awo oba olina okwesettingira limit eyokunogamba nti ku saawa eno at least nfuneyo otulo saawa nga 4-5 mukaaga mbeere nga mpumulamu naye bonoobeera ku ddukadduka si nnungi okay omukyalo ono alabika alina obuzibu museka rahma agamba webali kuweereza nsaba okunyamba omwana wange alina obulwadde bw'omutwe naye ate alwalalwala nnyo omusujja n'ekirala afuna obuzimba ku bitundu by'omubiri yasooka n'azimba ku mabbali w'ensingo ne mutwala mu ddwaliro ekkulu embaale ne bamuwa ku ddagala ery'okumera okweyisa n'okweyisaako naye kaagaana okuvaawo ate kati n'akalala kaafuluma ku munkwawa butuuka ekiseera ne bumuluma ate ne bewola bwokka oba ne buwola bwokka naye tebuvaawo kitegeeza ki ekyo omusawo bambi nyamba kuba nyiraliikiridde nnyo myaka 16 omwana alina myaka 16 alina ekizibu ku mutwe kakati omuntu bw'abanga alina ekizibu ku mutwe naye era abeera ne bafuna ekizibu ku mutwe but n'omubiri physical problem kati alina physical problem omukyala era alina okulaba alaba abasawo ba general practitioners ne omwana bamuyambe oluusi omuntu okufuna obulwadde every time yinza okuba kyetuyita lowered immunity ya mu mubiri buli dakiika notagwako gundi kwegamba omubiri tegusobola kulwanisa bulwadde ya kakati awo omukyala alina okugenda mu ddwaliro omwana bamukebere bulungi nnyo ki ekireeta obuzibu obwo si kugamba nti obulwadde obw'omutwe ate bwe bumuleetera gundi embeera eyoakadde katuweddeko abadde bagala enamba ya nurse Cecilia eri
tano. I mean 0775 5 28 19 31. Ndalo mcharo liyabade. Aina problem yo kwebaka. You can call Nurse Cecilia. Aizo kuwa tailor-made solution to your problem. 0775 28 19 31. Mubele bulunji. Mubele kubera ku NTV. Bye-bye. Thank you.